Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbanirizaako ku Extra Digest mugoba nsonga amanyanze Ibrahim Mukasa. Akade kano tuli ne Tamale Mirundi Junior. Muna psychology. Yes. Nkwanirizaako mugana ngombuzeeko mbeeramu ffe obulamu bugamba zo bwange bwali bubaddeko obubi ate nina ebizibu siina mwana ku nsindiko nzekka omanyi abantu abasoma tetubiyita problems tuziyita challenges so what is your challenge? So to me omuntu yenna bwe twasoma psychology you must be realistic to yourself. Abantu ekibaletedde obuzibu not to be realistic. Nti Ibrahim kankubuulire bw'oba ofuna omusaala gwa mitwalo 5 make sure nti life ye fittinga mu budget yeyo tosukkawo naye kakati because of society pressure oli serebu toyina mmotoka otambulira mu Uber is another big expenditure which you cannot afford. Kiriza sina mmotoka linnya boda. The people who are following you will know. Nti Tamale tayina mmotoka alinnya ki boda. Okusinga okutambulira mu Uber ey'emitwalo 5 otuukodde wakanga toyina kyolya. So African setting we are not realistic. You end up having loans. Kati nze budget yange ngimanyi. Nti nze nsobola okugenda wa mukulu wange hamu nampayo miliyoni. Nsobola okugenda wa kojja nsereko nampayo miliyoni. Ewa mama kadaga siwandiika appointment. Ewa mutabani wa president wa General Muhoozi Supreme Commander wa SF kati Land Forces president ayinza okuddako eyo naye ate gyendi kakati nze bana Uganda ebintu ebyo mwogera olumu bibatengula emmeme nebibakola bubi. Project eno gye musindika eya Afande Muhoozi yaddako kiki ddala? Nze mirundi ekizibu kye nnasinza kugaa nti omukazi asobola okuzaalira mukamwa ekyo kyenkyayisizza amazima gankyayisizza nnyo. Subhanallah ya Rabbi. Ate era sisobola kugamba nti oli bwakutama ng'alina kyanoonya n'atakikubuulira naawe n'okutama bw'anaavaayo era gojja kusiga kwata omanyi kyakola ki. Kaakati abantu bangi bajja mu byobufuzi bino balowooza drama theatre. Mwami Museveni ali ku Al Jazeera ne bamugamba ani addako okufuga Uganda lwaki tolitayalinga naga politics is not drama. You see the politics of countries it is their history. Lwaki Burundi efugibwa General Ndayishimiye Burundi yakaba ne ba president mwenda nga bali assassinated. Burundi ba president mwenda battibwa. Tovola banga ajifuga munnamagye. Rwanda lwaki ajifuga munnamagye because of genocide. Uganda lwaki atufuga munnamagye olina okuddayo osoma ebyafaayo byaffe. Ate Kenya lwaki abannamagye sibe bajifuga. So it is the history of Kenya was civilian. Tebalaba nkona ku military government. Era bana Kenya boy balaba no politics waffe batusekerera. But they don't know how a civilian government operate. Military government. Kagada ate ya America ina institutions ayo. Nange Tamale njifuga. Because of strong institutions. President taragira sai, president taragira balamuzi president because democracy is institutions. So mawanga gana agafa agakyakula ina againa history y'ekinnamagye. Toyinza kuwakanya bannamagye kubajja mu kifaananyi kyakufuga mu Uganda. Laba Egypt Field Marshal Sisar Fata lwaki Muhammad Mursi civilian bamuwamba ne bamuteeka ne mukomera n'afa ate nga Field Marshal Sisar Fata aterezeza Egypt. Tunisia lwaki ba Ben Bella baagwa ate Morocco kabaka ina asigala nga afuga mu Arab Spring kuba Ben Bella yagwe Tunisia Egypt Mubarak nagwa Algeria navaako we Morocco kwali kabaka Hussein owokubiri lwaki yete yagwa ate nga amawanga agamuliranye. So you must understand the history. So bano bannaffe abaagala obukulembeze abawakanya nti Afande Muhoozi kwa Afande Muhoozi alina ebintu bisatu. Alina amagye mpozi nga naawe ogenze wali mu kibira e Congo n'otandika agago agaliwo gage. Era bwe nali edda nga nkyawagire nale tulina oluyimba twayimba
mbogode obogolera ne kagute yajja n'amajege obogolera ani wala mbogode obogolera ni muzeye yajja n'amajege gana amajesi gagwanga toba Museveni aga am the general of the NRA gage yajja nago teyasikira masikire Museveni sekinyata bakutaddeyo. This is Extra Digest mugoba nsonga tuteba mu sente aba Roast Coffee Academy abasangibwa kwa Lwada Mola Abu Dhabi UAE ku Airport Road atenga ne Kampala bagudde wetabi wanenaja nankumbi ku Stera wakati wa Nyondo Club ne Church aba Advent bano batendeka ba baristas abakabi era nga Tiger ya kirimu abafere banja aberimbise mu kutendeka ba baristas Dubai Abu Dhabi ne mu UAE naye bafere oyina kwatagana na Roast Coffee Academy yoka yeri certified okusinzira ku mateeka agafuga United Arab Emirates atenga Yosan Cargo Shipping Company ejja kusabalize mali from China to Mombasa munako 18 zokka omusubuza wangali Uganda wangali China it is only San Cargo basangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza SF zone SF12 omwaliro ogwokubiri tuli ne Tamale Mirundi Joseph Junior omwogezi w'amazima kagatte komanye ensi yaffe neweddemu amazima mwe muli abagantu omukazi azaalira mukamwa atenze owaye njagala tutunuulire ekintu of course ensonga za General Muhoozi ozitunyonyodde bazitegedde abazitegedde n'abawulidde bawulidde tetusobola kugenda wala nnyo nga tetunajjawo nsonga ya omwagalo w'abangi principal Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu aka Heaven Sent aka Bobby Wine God Sent okujja n'akyalako maka gammwe najja n'ayogera ne taatawo era mu bimu ku bye twasomodde mu kwogeramu ne siniya yamugambye nti akukakkanye amalala gakuyitiridde oyina amabbabanyi n'emputtu oyina nnyingi Bobby Wine mukwano olekere n'okwatakinga NUP Bobby Wine oyo mukwano gwaffe nnyo tewaliiwo mukolo gwe tuyina ne batajja era nze mwana wattu abantu banneewunyogenda mu Nuupu bakwano baffe abo bonna bachairman Nyanzi but for us me personally I have free relationships with the people we can be partners built on respect we can choose to be enemies ntita amale sikwagala nyenda kuba mulabewo nange nenkitegeera nti gundi mulabe wange eyokusatu relationship jennina is to support your principle wetwagenda mu Nuupu twali tetugenze kusinza it's not a cult sibwa kabaka principle tukkiriza byonna byayogera bituufu waliwo ababonaabona waliwo enguudo embi because abantu kyebatamanyi nti opposition si individual era leero mwami Museveni bwakeera n'atuwa emirimu abavubuka mwami Museveni n'akeera n'akola enguudo n'akola amalwaliro tewaba opposition now you opposing what abakoze bannansi beetaaga kati bali bannansi ye opposition kakati ebyo ebiruubirirwa byaffe ebitujja mu maka gaffe ne tumiitinga nga mu luumu eno ne tukkaanya nti ne banna enguudo zino zeetaaga okwogerwako kyekifuula opposition si Bobby Wine si mwami Kyagulanyi era mwami Kyagulanyi asobola okubawo Uganda neesigala nga bagundi ba Dr. Chiza Besigye bali so Bobby Wine yajja ate boogera ne taata wange of course they are very good friends in fact Raymond Dwairo yajja n'amulaba kyebannenya abanuupu mbalumba which is very bad okola kibi kubanga njogera mazima no mu demokrasia owekimmemeto gwe tugamba temubaamu omuteeka gwe talumba yesa abasajja kabaka kubanga obuyinza bwe n'amaanyi ge buva eri Katonda is not questionable by anybody is born a king naye bw'osalawo delegates conference ya Nuupu n'ekuwa obuyinza you are criticized you see temuzimba nsi nti politics mulimu ba Katonda mwami Kyagulanyi n'ekibiina kya national unity kirina ebirungi byekikola era tubikkiriza era kibeera bingi in fact n'okujja kwa Bobby Wine kulungi kuba kwalaga mwami Museveni ebituli ebiri mu service delivery kyobala nga abamu teyakwakolaki kati ekyo kibi kirungi tik okitegeera naye era waliwo n'ebyetaaga okutereeza mu kibiina
ensi esooka eterera ekibiina kiriterera anti ensi tesobola kuterera kwawujja mu mazina g'enkima ate tokaana mikira kukoonako mpoziko nga Bobi Wine anaatugamba nti ye tayagala criticism because politics about criticism olwaleero Mwami Museveni alina ennyonyi alina emizinga alina amagye n'abantu bamukriticizinga ku marediyo ne baddayo ne bakola ki ne beebaka otulo so aye tetwagala kiga nti politics oba opposition kwe kuvuma Mwami Museveni nti naye bwe kituuka ku opposition leader waffe ate tesobola mugamba Bobi Wine ekimuleetedde obuzibu alina abantu abatasobola mugamba kivula bakoze ensobi nnyingi and abantu bagenze baziraba because oba n'abantu 100 batano ne bakuvaako era oba oluzinga waliwo mu psychology tukiyita diminishing returns otuuka waggulu nga baakamiliyoni nga tokyayinza kweyongerako following okujjako okutoolako kakati ne Bobi Wine yatuuka kati abazungu batya nnyo okutuuka waggulu ate ne beetolako kyobola nga buli department balina omwogezi balina abahandlers kino nkikoze ntya kino so Bobi Wine alina bamusinza abamufuula nti ebyo byoyogedde ebyo God sent ebyo byaba peasants bive mutudda mu byogere yasoma tebiriimu ebyo so mu politics lwaki biyita byaba peasant heaven sent God sent see God sent the world is darling just ngabo yabaki yababonaabona Ibula wanji ngabo ya Bobi Wine ngabo yababonaabona is just a shield era Bobi Wine n'amala avaawo kati sitwago egenda mu maaso tesobola kuggwawo tebakikulimbanga si famire ya Kyagulanyi Situlago bali abali mu butali abasikaya n'emisolo okubeera emingi Situlago kati is just a shield nga bw'olaba Besigye naye mupatiisa Situlago emiliyoni 45 zonna muziwadde omuntu omukyobolanga naye bimumenya kakati n'olwekyo so bakubuuliridde ate ebimu ku byakugambiddwako mu meeting eyabadde ewaka ate era byoli mu kwongera okukola no my position is clear I will continue to say the truth because eggwanga lino lijja kufa singa ba mirundi junior tetubaawo abasobola okugamba ku bantu amazima nti nno nandirowoozeza because these are opinions and politics are about opinions and ideas okay I have a say in Ugandan politics. Nga naawe bwogiina. Ibula bwokera kumacha n'ogamba nti nze nandirowoozeza national nti yanditambudde bwetu toba mulabe. Naye because of the primitivity of our society. Imperialism. Bwe mba njagala nnyo ekintu n'okiŋŋambako nga mpulira bubi. Politics awo bodda mu byabayimbi. Ebyo byammwe ebyo byabayimbi competition. Ani yasinze okuba n'abantu abangi mu kikaali. Bino si byaku. Mu politics teri politics lutalo gubanga mupiira politics lutalo muna gubanga mupiira naye kakati mmwe tokwata ku muyimbi wange wano ne president Museveni alina amajja kwata mitwalo 35 abantu bamukutisayizinga waliwo program zempulira ku marediyo nenkwate ku lutwe nengana oyo anadde ewuwe naddayo nenkya ne bukya eggwanga ne litambula kakati n'olwekyo temuzimba bantu batasobola kukutisayizingibwa bagano goza dda kubira engoma n'okola ki n'obiibya abafuga ensi bato ennaku zino laba ono comedian eyo Ukraine ne politics kasita omuleetamu ekyo Bobi Wine kye bamuzimbyemu tibuli avaayo mugamba amazima mulabe that's wrong ajja kukola ensobi andi nga tuteekawo liida omulala essaba eggwanga nga litambula nga mukola ki nga tuteekawo mwe baani ffe abali mu kubonaabona abali mu struggle Extra Digest Mugoma Nsonga weondabanga wano gwe manya nti Junior kazze wano tazze kwogera nsonga zino yekka eri abagoberera Junior ne baba basatu era bye bali ne babeera babiri omanyi Ibula atwaliza okulaba awo naga akasajja okulaba akasajja okayibula naye tebakimanyi nti you are an inspiration stone to many people. Thank you. Let people never undermine you or put you down. Abantu bakudugafu tumanyi manyi gafu. Tubulanga radio yafa. Radio litamanyi kikyali. An equivalent to radio ne bwoyingire bala you must be protected. Your talent twandigijewa. Yatufaako bwetu. So Ibula, you are a very important person in this country. And woba tokimanyi kati nze kankigambe. Thank you. Newe baba 10. Je bali. Okay, program eno okutuukako etebwamu ssente abanywanyi baffe aba Dynafarm. Dynafarm basangibwa kola batunda food supplements, batunda fertilizers, batunda ebizigo, ne batunda n'ebyokulya ebyabaami n'abakyala
ebibakolerako ddala bulungi nnyo. Bakubire ku namba z'essimu ezo z'olabaawo oba obakyalire obeekwate buli kimu kitambule bulungi. Ate ggwe omuvubuka wakati wa myaka 18 naawe mukulu myaka 4 ng'oyagala ogenda okuba ekyeyo si kyabuwaze si kyakukakibwa naye nga you feel oyagala ogenda kuba kyeyo mu kata strictly mu kata Almeridian Ventures Limited egenda kutwala okuba ekyeyo ekata basangibwa Ntindaawo Kafene stage nga kava ku Hardware World. Bakubire ku namba z'essimu ezo buli kimu kitambule bulungi nnyo. Tuli ne Tamale Mirundi Joseph Junior gwe tuli naye olwaleero luno nga tuvuddeyo eyo twasembayo okubeera naawe ng'ova mu NUP ng'era ovuddemu oli ku kikati oli mu kibiina kyokola ki political oli ku ki politics yaggwa mu Uganda abantu baddeyo mu professionals zaabwe kwa politics si mulimo ati politics si mulimo the word poly means many rights politics many rights so we just come to a political season ne tuwogera bye twagala okwogera ne twagala okukyusa obuyinza ne kigaana now Museveni is the legitimate president of the Republic of Uganda ne bw'okigaana ne bw'okikkiriza that is the truth. The only chance you have now to change okujjako president Museveni mu 2026 mu mukaaga constitution waffe weegamba after 5 years yes supposing nga goina yeyo gye wawandiika naye president Museveni wakuvaako mu 2026 because batu akalulu kagenda so tetusobola kubeeraawo nga tetukola obeeraawo tukola so me nategeera nti akalulu kaggwa tegeera nezirawo mu professional yange one okutambuza company zange mwesobola okujja ssente n'okutambuza ebintu byange mayinza tamale ndi mufere nsobola okutula wansi nenkola ebintu byange obufere si kibi just oba osinziza abantu magezi oteke kati buli osinza omudduka omufere yani mu luzungu anti omufere ye muntu atalina mu luzungu kye bayita batya anti bwe tuba tukola emirimu kye bayita job description kyobalanga bano bakwano bange babloga nasooka bakuba the job you do inokubeerako job analysis mirimo ki gyokola gyetaaga skill kikagandi fe abasinga obungi in fact mu Uganda abantu abalina emirimu gyosobola okuteekako job analysis ne job description bali akakadde kamu nti omuntu akera kuba kyanayingira woofiisi omusaala gwe guno omulimu gutegerekeka gwakola gwina ne job description kakati ffe the young people mu Uganda olwokuba nti emirimu mitono tuteekawo emirimu egitalina job description n'otula wansi osobola otula wansi n'owandika ka proposal ko n'okatwala ne bakafinansinga abantu abaguddewo zi YouTube zaabwe kitegeera they are making good money for themselves so naye nga eddeje emirimu tegyaliwo but because of modernity technology some jobs have started so you subscribe to which political party right now I'm an independent analyst okay I'm an activist, an independent analyst. My role is to speak the truth. Over opposition, over government, because kati akalulu kagwa. Kati taliko gamba Museveni must go. Ebyo si byange, I'm not that level. Museveni must go. Feria dictator, simanya bichi, feria wa victory, ebyo byagwa. Now we have a government in place to alonda lead of opposition. By the time unopi alonda lead of opposition, yali ekiriza. Defeat. Kati bali mu government, because parliament is a government institution. You want to tell me the moment someone comes out nalonda lead of opposition abakirize tika kati tosobola kuba na bintu bibiri ogamba gwa ina president ne lead of opposition you see chenaga nti judda batategeera you can't have two Idris yakinyonyola ekintu ekyo sometimes nenga sikikiriza kakati Bobi Wine accepted Onopo accepted era abategeera well-fitting members of society bakimanyi we would have stayed fighting if they alonda lead of opposition by the moment yagamba lead of opposition nine balonda ne basado minister kata basado minister bolaba government bayongera ku basada gwa 1.5. Oh, that is very good. To bring alternative policies because it's another government in waiting. So, Bobi Wine nina nalonda ne basado minister. Kitegera. Bawabule government because of what we talk kuwabula basado minister batula nabo so babeda ne cabinet meetings. Bakola checks and balances. Kakati nolwekyo to a person who went to school like me. Gaddafi yagamba is a stupid soldier who continues firing gunshots when the war is over. Omusirikale omusiru yasigala nga kuba amasasi ng'olutalo luwedde. Kakati olutalo lwaggwa. Ntumiddeko Hassan Sembatia era kakati tulinda 2020 muki era ne bwogenda kati ewa Biden ewa Washington ng'oli wa Nopo batu bakalulu ajogana I hear you have a lead of opposition. You can't have a president at the same time. So to well-thinking members of society it change causes ekigambo
Ne because intelligence is not a common good. Oja kusanga yabaganti ayogeditifu. Semonyote buli maka gabera mwabagezi. So you know, and Bobi Wine accepted. Now they are working on a plan. Ba emopya bayina basasula sente za mwami Museveni baba wo bukadde bisatu ebo motoka sirabanga ya Buganda kwa sente za mwami Museveni tebaze kukubira Kongo lwakuba yagana Buganda yekuteeka ku kifaananyi kye ne sente ziba za mukulembeze munnange era wogenda ne Bungereza kifaananyi kya Queen jechi kwe kiri ku pound era bwakutuka bwati nga ekyo omulala kiddako because instruments of power money yabula wabalayira bamukwasa buli kimu kakati n'olwekyo teriyo mugezi asobola kugamba tiwakyaliwo struggle yagwa nawe anti yabiri abiri mugumu yagwa tulina leader of opposition kati tulina kuddawo professionals affe basegirinya abafunamu ne beekwata obufo bajja kusigala bafuna omusaala emiliyoni gy'abasatu lwaki onafuya nti obufo bifo obufo ati tosobola kubanga wayimba ntebe mu ntebe olwaleero ng'oli musanyufu nti olina ababaka kibanga ibulake kusanga abantu nga basente bagabana mesito gwe nokanze banne mu mpa akalenge kati nopo kye yakola wanji kati twayimbanga ntebe mu ntebe tasula simanya Museveni tasula simanya tajja kufuga simanya tajja kufa kakati olwaleero tuli ku konsoli ohaye tulina yaba baka atano mukaka kati struggle yali yaki yakuleeta babaka oba kuleeta mukulembeze those are the unanswered questions. Okay, kale tulina okutunuulira so kakati ffe twadde mu professionals affe nakutambuza bulamu bwaffe tulina 226. You don't subscribe to NRM, you don't subscribe to I don't subscribe to NRM. I don't have any position in the government. Otherwise, the President Museveni yamperera and badasoroga by the powers invested in me. I have appointed Tamale Mirundi Jr. to work in you because of it. I am educated. So I can work anyway. Nenze, I'm now checking all. Checking government, checking opposition. And that is not, I'm not an enemy to know. Just checking them. Anti your politics checks and checks. Bagamba mwali mugenzeyo kubega. Naye mu butuufu wa Bobi Wine obege yoki. Entebe ziri mu nyumba. Bateta kyababo. I was in Nope. But then ngati Nope etegeka buyekera. Nkufulumiza webweru. Because aba bantu siba they are not violent. Era ibulake bunganti wa Nope yaze nalombe edduuka ly'omuntu ekyo kikyamu tebabikola ebyo. Okitegera they are good people abasinga basoma n'okusoma. Okitegera and the reason abantu ba Nope abo bagezi. Okitegera ne cause gye baliko ntuufu. So okugamba nti Tamale Mbega to well thinking members of society lwaki Bobi Wine yali anjaniriza yagamba ebigambo bibiri ono omwana wa mukwano gwaffe twesimye nnyo okulaba ti Uganda mulimu abaana aboogera amazima lwaki ate nga bagamba banyiiga so Tulusi should be one sided bw'oba ovuma Museveni ge mazima kati ate gwe bakakugamba ng'onyiiga which type of myopism eri mu nsi okay kale extra digest mugoba nsonga tulina junior tukola ne Sankago shipping company esabaza mali kuva China paka Mombasa bekwate of course basabaza all goods ezino kubanga zisabazibwa basangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza SF zone SF12 omwaliro ogwokubiri oba bakubire ku namba z'essimu ezo buli kimu kitambule bulungi ate nga yo Roast Coffee Academy ejja kutendeka obere barista awakabi ovuganye ku mutindo gw'ensi yonna olwaleero luno waliwo programs eziza zikolebwa mu mambuka ga Uganda naye nga zonna ziruubirirwamu fena tukimanyi Northern Uganda ebadde affected okumala ebbanga ddene insurgencies LRA eya Joseph Kony n'ebirala bingi nnyo time yatuuka nga waliyo ekibbante katorasoling ng'abantu babba ente abantu balumba ne bajja ne basalako ne babba ente bwe bityo olwaleero luno president waayita ebbanga lyali ggere n'akwata emmundu n'azibawa ne waayita ebbanga ate n'azibajjako program eyo tugijjukira bulungi nnyo emanyiddwa nga disarmament program najjayo emmundu mu north olwaleero luno ekibba abantu ekibbante kyazzeemu case in point ente za General Guti owa Court Marshal n'abantu abalala babbiddwako ente tulabanga mu mambuka eyo still ne General Salim Saleja akampinze
ate babenteza abantu ate babajjako emmundu zaabwe ate ng'emmundu zino bwe ze bakozesanga okulwanisa ekibbante katola soling n'ebigwa mu kkowe eryo. What should be done? Obuzibu buliwa? Bw'otunulira security ya Uganda atiraagi. Because sagala nnyo kwesigama wadde tujja kwesigama nnyo mu Northern Uganda, but the security y'eggwanga atiraagi. One, we have had sheikhs nga balumbibwa ku street z'ekibuga ne battibwa abasiraamu bajjukira. Jozi wano General Katumba Wamala bamulumba ne batta muwala we former CDF. A former CDF, a principal of the army. Tekitera kusangika bakirumira baani. But mu buli gavumenti yonna tubeeramu nekye tuyita stabilizer. Omanyi Uganda efaanana Cuba. President yafuga ne muganda we General Sale. Kyovulanga buli omu akola ki? Agenda ggulu. Lwaki Uganda egifaananya Cuba? Olwa Raul Castro ne Fidel Castro. Ne Uganda bweri. Mulina okubeeramu omuntu amala byonna naye nga si president. Because General Sale alina executive powers. Abamuntu abamu mu cabinet eyo yabalonda. Okakasa. Abamu. Ati kakati president yasigala ku international politics. President takyasobola ku myaka gye takyasobola kwetikka ggwanga lyonna. Abasobozi beekalakasiza bano beekalakasiza kakati ani aliwo ye muganda we. Naye president ekibadde kimutiisa nti ya baakayiwula bamwami Mbabazi yabawaako ku executive powers ezo ate ne baagala okumukola ki okumusuula. So history nemusomesa nti muganda wo yekka kati gwokola ki goba weesiga era kati ebisinga obungi yabadde abikola. But disarmament policy yabakalamojja bayina ente bayina emmundu edda. President n'abasayiningisa endagaano n'abajjako emmundu mirembe n'abagamba ngenda bakuuma because tuyina abapokoti ne tribes endala eziri Kenya ezisala ensalo ne zijja ne zibakola ki ne zibabbako ente ne zizitwala. So president natondawo ne barracks ezendala waliwo ey'Ezombo waggulu mu Northern Uganda n'asindikayo ne General Sale because bw'osala kaluma oluusi bakubuza n'okubuuza wajjolaga oyinza okuloza Uganda yakubiri. General Sale alina ebirungi byakoze but I think nti ebimu ku byamutwaza mu Northern Uganda is to really okutereza ebizibu bya security kuba kati State House ziba bbiri eggwanga muligabana okubeera waggulu eyo ne security eremeddwamu because amaje bali abapokoti we bajja abasirikale baffe batera obutakola kimalo kuuma abakalamojja. So kati abakalamojja bali stack ne tribes endala kwasi be bawangalirayo byokka nti bajja kukkiriza bali abapokoti baddemu bajje. So kijja kuwaliriza abo abakalamojja baddemu bafune emmundu. Now tuddemu tudiringe ne insurgency kuba n'abakalamojja nabo bali babbangako ente z'abalala nabo bayina emmundu babbangako tribes endala ki ente. So what needs to be done? Plus borders affe wana abakongo babadde basala ADF esobolo ebadde esala ng'ensalo nejja nekola ebikolobere wano neddayo. So because Mwami Museveni ekibadde kibisibidde mu buyinza intelligence ayina obukessi bw'amaanyi ayina misa ayina isa ayina zesa ayina pisa ayina kibuli alphabetical letter eriko ekitongole ekyo ekikessi kyobola banga obuuza naye zizimba amalwaliro zaalazeewa taliiko lwa amalwaliro kubaawo naye yamanyi nti obukessi n'emmundu byebikyafuga ki Africa. So we must look at as a broader picture. Mwami Museveni yagenzeyo na meeting neba leaders in Northern Uganda to see how they can abapokoti bano balebesebwa okuyingira Uganda oba we bayingira wano they can be arrested. Yeah, kwa tosobola kuvuga nti kikulaga weakness ya security omuntu nabbente n'asala n'okusala ensalo eri mobile jogoba obugobi kakati ababodaboda babata abantu bona abakwata otya baga nti nyini mwasula wansi ng'obuuza omufaliso kakati that is a very big weakness era Mwami Museveni yasituse mwenyini n'agenda so I think General Sale ayina okukola ekimala because ayina 4th division ayina amagye ayina ne barracks mwasula okulaba nti embeera ya Northern Uganda etereera naddala mu byaki mu byokwerinda. One is to build intelligence. Omanyi intelligence eri nnyo wano mu central because history has shown that abagala okufuga Uganda oba abastabilizinga Uganda bayina kubeera mu Buganda region. Kyobalanga you have highly militarized Wakiso than Mbalala. Amagye gali nnyo wano naye bw'otuuka Mbalala kafyo oyinza n'okulowooza ntaliyo naye wano because of
one population nabagala ku stabilizing Uganda, but now it's time we focus on the north. So chendo. Thank you. Njagala tutunulire issue ya buli olucha security agencies zongera okuzimula ebiragiro bya kooti. Kino kizze kibeerawo ne bwozaala omwana akimanya nti kooti high court wano bwakeeranga ku macha ne bagamba kooti neeragira nti oba Kano Kizza Besigye aweereddwa bondi oba bail whatever ne baddamu ne bamukwata gundi ateereddwa ne baddamu ne bamukwata. So just of recent wano Honorable Alan Sewanyana yateebwa ku biragiro bya kooti ne ku kakaluka kooti nga byonna babituukiriza teyazunza na njuki ne baddamu ne bamubaka. Ekizibu ekisooka w'osoma UPDF Act court martial eyina emisango gyeyina okuvunaana. One, civilian tebayingira mu court martial. Kitegeera. In fact ebintu ebyo twabidebatingako nnyo. Court martial yakolebwa kuteeka ba serving officers tubadde mu lutalo n'ojeema order ebintu ebyo. Era w'osoma UPDF Act emisango egyo mwegiri. Naye bino biteralism biki bina kudde eno mu kooti zino kooti zaffe z'aba civilian. But why ebintu ebyo bikolebwa? In civilian courts, the role of a judge is to weigh evidence and take a judgment. Kakati government oluusi biba tebigikolera. Ebe yagala tamaloso okobeereyo okwo. Newe banakutwala ono omulamuzi. Yajja goberera constitution esawa 8 zolina okwata omuntu n'omala n'omutwala mu kooti. Kakati bw'omutwala mu kooti nga tolina bujulizi nga bamuta. Okitegedde? Kakati kwe kuteekawo kiri mu kooti martial if you have a monopoly of the army. Osangibwa n'ekyambalo ky'amagye mbu ogenderawo mu kooti martial toba weeyingiza amagye. Naye mba ng'eyingizaamu ntya nga sirina nnamba mu magye. Tebanga kugamba nti buli muntu gw'okwata ne kaadi y'amakerere nga mufere mbu ate abeerawo emakerere. Mbu disciplinary committee yeyina omukola kye y'emakerere ate nga teyaligestalinga. So okontana kw'amateeka ekyokubiri intelligence ya Uganda esesa. Before nga temunnakwata muntu musooka kola investigations. Tamale Segirinya tumutebereza mu bijambiya. Evidence weeri ne tumukwata. Ne mutandika okugatta links. Tetusobola tetwagala abantu badawutinga. Ne Bobi Wine bamukwata mu Arua ne baleeta emmundu yabulanga ice cream gye bamusibako tokijjukira mbu yagiina. Emmundu yasaanuuka. Eyo yasaanuuka nenga court martial yali egamba agiina. Kakati n'olwekyo there is a problem in intelligence. Don't arrest people before you have gathered enough intelligence. Ekyo kireetawo doubts. Abantu baleme gamba nti mubakwatira byabufuzi. Kwata amalebu onkwata hands down. Olwo wano bakwatako Anku Gashumba. Ate naye ne bamala ne bakola ki? Ne bamutasobaze bakwata abantu bangi. Ekyokubiri kyolina okumanya nabo Basegirinya nabo projects z'abaliwayi. Projects z'aba bali mu government. Ati politics olina okubeera ne Godfather. Tosobola kumalako mu politics nga you were alone. Ekyo tokiriyo fe abamanyi ebyobufuzi. Buli omu ayina amuli emabega. Nti mirundi junior oyinza okundabira nonzalawa naye nga ndi ddoboozi lya powers z'otamanyi. Era lwonepankirako waliwo Balamu yaga nti agenda kunkwata. Namuwe essaawa nnamba ne mubuulira ne wentudda ajja nkwate. Ngenda bweva kuki? Anti Balamu yali aga nti tumulumba nnyo. Okitegeera kubanga bo tebaagala bakutisayizinga. Kale ate bambi ye n'alowooza nti ndi buno obuvubuka bw'oyita n'owa ssente. Nze njogera bituufu. Kitegeera. Kakati n'agamba nti agenda kunkwata nsibe. Ne mugamba nti Balamu ekyo nga kizibumu. Nga kizibumu ekyokunkwata n'onsiba. Nga bwe ndaba nsibwe ndi nga ndabika nzitowamu manyi waliwo ejjinja lya minzaani lye bakwasa emikono ebiri nga toyinza ddikwasa kannasi n'olikola ki n'oliteekako. So abantu abamu betulaba they think we are some. Kyaggwa kitya yakukwata? Teyankwata mwana wattu. Era kati yategeka bulungi nnyo okuziika kwa the late BMK. Nenjagala mukubira akasimu mugaye nti amune okuziika okwo wakutegesa eki bulungi naye amune teyaddamu kukola ki kutwogerako akunjogerako. So what am I saying that nabo Basegirinya nabo ojja basanga kubanga kati byewuunyisa ebintu bibiri. Buli gwe bakutte owa Nuupu apartment esituka. Tubimanyi.
president ayina ne beyawayo ku sente nga bafuluma okakasa n'ebintu ebyo bafuluma naye lwaki mutambulira nnyo bafulufiga babadde babyogera nako nga mutambulira nnyo mu propaganda n'okumalisinga kumalisinga ki abasajja wa Museveni ne bakwatibwa ekisanga amaze basiba abamu n'abawaayo akasente era balinga mukomera nga sementi ku sayiti kwali abamu bava nga amatama gagezze nugana yona abadde kitalya kweri nga amatama gagezze alinga abadde mu Serena because ebintu bino negotiation zirina okubaawo government tesobola ku negotiate nga natamalenga ndi wali n'okukwata bakwata ne bakujja mu bantu ne bakola ki ne boogera naawe era nina abamu kati benda abava mu komera boogera oluddica ensonga ezo saagala tuzoogereko za security iyi ne wagenda ozoogerako waliwo yagenda azoogerako nayetukuvaayo ebintu ebyo bya security banganyi wandizidde nti omuntu wenkomye wenkolaki wentandikira naye bwava mukomera bwati nga amaze hashtag teri kuzikiza ogenda okumulaba gundi gowalabanga twayingira akalunga tulina Facebook live wawo ne bakazi bebasiru nga bakola naye ogenda okutuna kati okubikula ku Facebook bwoti okage gundi yabulirawa bwomusantona ensonga ezo mune saagala tuzogereko ziri za security so n'olwekyo security yaffe ne bannabyabufuzi nabo bayina obubadi bwe bazanya intelligence ino kwata abantu wasema ndio gende eggulu okulaba General Salim Musale anze General Sale sigenda ngayo kumulaba because sagala mumalira bunti lwaki ati mbo mumalira obudde kati mugambe ki nange mbenga kamiliyoni munsi tudde papula ninge dame ninga studama lame mboze je kujja bavubuka mu bwavu kati nze je muvubuka kibwavu kwa nange nyine neta obuyambi abagende wa General Sale ne bamulima ati bagala kutujja mu bwavu General this project I can help 200 youths naye yenyini yetaaga obuyambi kakati first help yourself before you help me kati zo nokuba mazima ganzijula siyinza genda ggulu nange ntule katebe je nambozo zekolaki mbozo je kujja muvubukaaki era nze tukamutusinga mu maaso genga mga General Sale sagala kulimba obwavu bunno manjagala sente General Sale yali chief guest kulumberwa jjajja wange mirundi General Sale mumanyi negonda bayo ate mumalire budde ki awo wennyini ekiwandiko kyafulumye abantu babadde bagenda eggulu bayimbi bapromota ba DJ bamawulire blabla bonna bagenda eggulu ne basula mu hoteri ne balya ne banywa in this guys nti bagenyi ba General Salim Musale abayimbi bafudde ebintu bibiri one egoism kintu kibi nnyo okutuuka mu maaso ga General Sale n'okuba munne ekikono bye bibalemesezza ayinawo abayimbi b'10 genda oyogere ebibatutte gwe n'abayimbi bo naye ate tutandika kuvuma bebekulu gye abo babbi totandika kuvuma kamiliyoni totandika kuvuma gundi kati ekizibu ky'Abannayuganda kye bayina kati ne gw'obigambye naye oyo Jeno gw'obigambye naye ajja kuddayo atandika okuweeyinga singa abayimbi abo baategeera amaanyi gaabwe ne batukula wansi ne bakola mbuleere emu olaba n'abasamize balina abakulira banne n'abavubi balina abakulira mwe abayimbi mugaana mutya okukola olaba naffe babbulooga tulina atukola ki abakulira kubanga obukulembeze isima ayinza okuba tategeerako ggwe naye kubalala akola ki ategeera ate teri abantu bwe banategeera nteri bukulembeze butava ki eri Katonda kakati General Sale yatuuka n'aba confused you cannot help people abatalina bakutegeera nti beetaaga obuyambi ekyo kintu kibi nnyo bantu kyabo kati abayimbi beetaaga obuyambi naye tebanategeera nti beetaaga obuyambi and they don't know nti bazanyira mulimo gwabwe ogwo mulimo naye n'obasanga egoism nze sijja genda mu kibiina kya gundi ekyokubiri ne state naye ebyagala ne gwe bagendako General Sale naye abyagala anyumirwa nnyo gwe towulirangako nga batudde ku program nze bwe nagenda ewa General Sale nayogera bwe nti ate nono nange bwe nagenda yaŋŋamba bwati kakati divisions fights it is a common threat of this government divide and rule mwenna mujje mwenna mulwanagane kubanga we munaatula ne mukkaanya mujja kukozesa olulimi lumu mubeere bazibu watanga abayimbi bonna beegozeza olulimi lumu ne baga twagala biliyoni 10 state ezibawo naye kakati bagenda babassa
mwe mugambye 10 muvuddewo ne wajjawo batano nti afe ne watuwayamirijje n'oba otuyambye twagala lenti kakati ate bano abalwenti baba bakubawo ne wabawo abajja jenofu otulaba nze ne bwonkwatira obukadde 4 bummala n'akomawo omwaka ogujja ng'ensi eteredde kakati n'olwekyo naffe babuloga twakiraba nti tolina maanyi gwe nga gwe wabula mumbeera mu cooperation musobola okukola ki kakati n'olwekyo the general is confused on who to help and not to help. Ekyokubiri nabo bennyini they are discriminating themselves. Balina ba upcoming, semanya ba lower coming, semanya ne ba superstar. But that is the vision already. Thank you. Extra Digest Mugoba Nsonga tukola ne Dynafarm bateka musente basangibwa kola batunda supplements, batunda fertilizers, batunda organics ezakabibe kwato mwami n'omukyala bana products zaabwe nga tezina side effect for any human being. Nkukubira omulanga wekwate Dynafarm buli kimu kitambule bulungi ate nga yo Almeredian Ventures Limited ejja kutwala okuba ekyeyo ekata Munnayuganda wangalire Uganda kugamba nti company eri legit authentic and real egenda okutwala okuba ekyeyo awo mu kata era nga bagise Almeredian Ventures Limited bakubireko ku simu ezo buli kimu kitambule bulungi waliwo alimba abantu nti bakutwalira bwerere nedda ebyobwerere bikyaliwa baganda bange wabaawo mitendera nti tutwala kirina ojja kwetaaga air ticket ojja kwetaaga yellow fever ojja kwetaaga okukebera covid ojja kwetaaga kino ne oba Interpol then here comes anyway kanchireke kyebadde ngenda okukozesa n'atandika okugamba abantu bwerere that is a total lie ate babalimba baganda bange kamaliriza ensonga y'abayimbi eyo n'akantu babawe ministry art bagiwe si bayimbi bokka music dance drama biki babawe nga bwe twafuna eya education ne sports babateereyo akasente bo you see they should have now bapromota bana abafere abagende wa Jenosale ne babawe ebitano ne babawe ebina abo nabo babejjeko we should differentiate between a promoter lwacho bayita bafere ati baba wadde nnyo ate sente teziyambye nnyo bayimbi you kakati ba promoter bakozesezza okubagana kw'abayimbi kuba bo bali bumu kakati n'olwekyo bano ba promoter babeere mu category yaabwe abayimbi babeere ne mu ministry gye baba ba promoter bo tebabateekamu. Thank you. Njagala tutunulire ensonga ya election petitions. This time round twandifundikira ekisanja kino nga tetufunye by election unless nga tulina omubaka afudde. Naye nga by election eva mu kooti eyinza obutabaawo. Ki ekigenda mu maaso buzibu ki? Olina okumanya nti judiciary sector ate n'ekyokubiri Kuli petition nti yegobeddwa on grounds blah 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 yegobeddwa on judiciary sector judiciary ina interests kyenyinza okubulira waliwo betuyita friends of court abajja ku musango ambabazi ne president Museveni ogwasettinga presidents ezimu nekye twetaaga okukyusa mu Uganda the electoral laws amateeka agafuga ebyokulonda it is very hard in Uganda okukyusa akalulu olw'amateeka nti omulamuzi ayinza okugamba tamale tukkiriza bakubbye naye bwe tugattako obululu bwe bakubbye era oli omugjayo ekyokubiri declaration forms ebbanga ddene lyebawa abantu kati akalulu kaggwa emisango bagiwulidde wayisewo emyezi emeka bamaze n'okulayira nga ate judiciary era yeetaaga ssente nga nabamba bamaze okulayira kakati judiciary tejja kutuula naye ebeera ne interest ne gavumenti ebeera ne interest tamale akubye ibulaka akalulu naye ffe nga gavumenti tamale ono ne ibulake tusinga kwagala kaani because there is no law government yekola amateeka government is law ebyo byonna chief justice aliko Owiny-Dollo teyali lawyer wa president naye chief justice abalamuzi betulonda netubalonda nga Kenya tebabalondera ku TV Museveni tosobola kuba chief justice nga tonakolayo judgment eyewunyise olina okubanga sewo okola ku judgment ey'amaanyi no one because the state yeronda abalamuzi so ekyokubiri state craft kyovulanga ebintu ebimu kati nga Segirinya bajja muyamba nti tewaliyo omulamuzi agoba musango ku technicality kwanga issue yali nti
Segirinya yasoma oba teyasoma kooti kyetaddamu jukwa inebu yo yasoka never negant Segirinya tetumanyi ne namba gyakozesa yaki ya mulala so precedents have been set nti omuntu ajja kwebuzabuza nga adduka e Nairobi baleme musanzinga adojinge summons amala asigaleyo but in parliament you are not constitutionally there toli constitutionally there nga member of parliament but ina requirement so judiciary nayo ina byebenoonyamu ne state tolaba candidates bavaalinga kati ekyokubiri n'abantu batuula waliwo ba MP bangi ayinza okugamba nti nfuna obukadde 3 tonzijaayo buli mwezi nja kuba nkuwaayo obukadde 5 wangi negotiations zigenda maaso era olinajjayo n'omusango kese yasoka mama Kadaga gundi yajjayo omusango Honorable Salam Musumba kakati neze nnaku kooti ebawa batuleke ebweru out of court mwesange mu negotiating nti Tamale no kimanyi tolina bujulizi naye omusango kanyene ngu withdrawing kwa account yange buli mwezi nja kuba nkuwaayo obukadde 5 oba 3 there negotiations out of court ekyokubiri kyolina okutunulira nti president tuzeyogeddeko abalamuzi baba settinga presidency zinakola misango emirala statecraft tujogeddeko kyovola banga emisango egimu abantu bagenze bagikola ki n'obujulizi evidence kizibu wano chairman Nyanzi yali awangudde akalulu kati abannupu bo balina ekizibu bwe baba balangirira nti polling station yeno owangudde tebakwata declaration form badduka balinganga bino eby'emipiira eby'amasomero tutebye mugenda okuddanga golo lefu agambye offside kakati bo ne beerabira nti akalulu declaration form byenna bagamba bano abannupi mu Uganda yonna bosoma amateeka g'ebyokulonda Uganda is a constituency tugiguledinga wano constituency ena polling station 3400 okubeera ne ba polling agent babiri mu Uganda yonna nga bakomera kalunga buli omu $5,000 weetaaga billioni 7 simanyi oba national unity eziyina to have 2 polling agents abagenda okukumira akalulu mu Uganda yonna weetaaga billioni 7 nga buli omu kale omu $1,000 ekyo kakati wali political party mu Uganda ina sente ezo nga yowe NRM agenda okumakalo bamuwaddago abiri kakati ojja kutanga ng'omwana atendewaliddwa kadeclaration Ibrahim bwogende Washington Biden ajja kubuza declaration form ziri wawogamba nti bakubye gwe tulina okulaba nti ku polling station yenna Masagali nafunawo 8 naye bampadde 2 kati ekyo kizibu osanga omubaka nga talina na ba polling agent si osanga omubaka nga ba polling agents bebe bamulyamu olukwe ne baziwa gundi omulala gwabadde avuganya kakati n'omulamuzi n'okola ki n'omusaasira kati ogenda otya mu kooti nga toyina evidence kati n'abamu bagenda okutululamu omusajja ajja kukuba bbiru because kooti bwemala esala oba onoonedde obudde olina okusasulani olina okusasula opponent kakati ne kooti mu electoral forms batuyambe nti opponent wo ate tomusasula anti oba otadde demokrasi abantu batya n'okutya n'okugenda okuloopa olw'ebinaddirira tewange esajja ti omusango oyinza okumala okugwa ne bankuba bbiru ya bukadde 2 kwali eteeka ebbihamu lyali ayogerako erifuga banka nti okuloopa banka mu Uganda nti yakubye olina okuba nga olinako 50% ku sente ze bakubye banka bwe kati yakubye billioni 2 kale beera kuba banka tebagimalira budde kati some illegalities are gone unanswered just because of what our laws nga bwe tulina free democracy secondly balooya mama Kadaga yakozesa million 5 kwa balooya bali bagala bagula billion kakati omuntu wosanga balooya just to have lawyers who are not compromised nakyo kizibu gomanyi nti balooya basobera mu kirasi emwe Makerere bonna batula wali ku Serena ne bagaguna omusango tugufunyeemu ki lawyer wo nooli ndirawa nakago kitamali kino tikina sente opponent we yayina sente kati tukoze lawyer ne lawyer kakati olwekyo ne judiciary nayo mu Africa ekyayina kwa yabadde erinda sente kuva mu state executive ate ino kuwa judiciary sente thank you kakati n'abalamuzi nabo parliament ekolemu ennongoosereza judiciary yeetuukire butereevu ku consolidated ki babeerenga nabo balinganga parliament tibejjirayo nga tebafunye biragiro kuva mu executive kwekyadde kigirisizaawo egyo emisango kasente Tamale njagala before we go ensonga ziringa 2
ensonga esookera ddala njagala tutunuulire Honorable Paul Katolubwama yalabiddwako ku Canaanland w'omusumba Bujingo era ne bamusabira Honorable Katolubwama mukwano gwe omuwuliza ali mu mbeera ki? Katolubwama ali bulungi naye ekizibu kyalina asafalinga ebintu bibiri ennaku zino ekintu ekisinga obukulu kasita oba n'amaanyi ne gagenda you start meandering tiimu kasita eva mu Champions League abaase n'otujjukira tiimu yali y'amaanyi ng'eri mu Champions League kuba obeera mu Champions League okompitinga ne bo bewenkana nabo kati bakatolubwama bagenda ne bava mu parliament omwo nga tebamaze kutegeera what next kyobula ameyandalinga leero ali wa Bujingo enkyaliwo n'omusegwani oyo omugagga wamwe mwegumuyita omugagga Lwasa lwaki omuyita Musego anti abagagga tebeeyisa bwe batyo obugagga si property character wangi badde manyita obugagga gwe tukibaita olwa batambula mu luguudo obugagga kulinga kusoma osobola okuba n'eddiguli nenga weeyisanga ataasoma kakati abagagga bayina traits zaabwe kakati abagagga bayina traits zaabwe nti Sudiru yeeyisa atya Hamu yeeyisa atya ayogera atya ayambala ki era mwami Sudiru Lupaleri yatatira kujja mawuli kwa ayina ababikola kakati be bagagga buli walaba omugagga eyeetuukira mawulire oyaba yayavuwala tebalina budde babeera ku kaliculeta bati nze togende wa mukulu wange amutalina budde dakiika 2 nti mukama wange lwenti abuzi mumwese toyagende talina kyogenda mugamba nti wafanya business idea agenda okuleeta sente gwe lwaki tojewa nozifuna omugagga waba ogenze kusabiriza sabiriza kasanga ayina ebimotoka ayina businesses ayina amayumba anti obugagga butambulira ku linnya ba Trump tebandifuza America kitaawe yali w'amaanyi ba Kennedy okitegera kakati Lwasa byakola bitta image y'abaana be omanyi waliwo wootuuka nottaate kyozimbye abaana bo ne batakola ki iffe tetuli bagezi nnyo nti oba byetwogera birimu sense naye because of our backgrounds naye tukola ki afaane muwooza ayinza ofuga eggwanga lya taata we Kinyata afuze Kenya naye Kinyata waliwo yalabikanga nga muyamuleeta ogwasooka bannakenya bamugananga mutamiivu amaaso gonna gatwakaasa naye kati neyeeterezaamu n'afuga ki Kenya so obugagga traits si bizimbe saakeedi buli we weeyisanga mu nneeyisa etalaga bugagga era abantu tebajja kutwala nti oli mugagga okay Leslie nga tuwunzika kakati kiri kyewambuzizza ekibuuzo kyetubaddeko kyewambuzizza ekyakatolubwama honorable nti babaka bangi munnange bafulumye palamenti nga tebeetegese kuba eririiyo oba ogivuddemu kati wa ex official kati an example Honorable Kibuule takyali MP takyali minister naye golaba ali yakitinga yeeyisanga Katolubwama oli ayina byakola obe is already rich takyayagala nsi kumumanya oba nti yaddayo mu life ye eri sensible kakati bano bakatolubwama bawona lebo bajja miyandalinga ali ne Lwasa ali nani lera ali wa pastor because they lack what to do alinga Arsenal yava mu league mu Champions League ne kyemanye sala gye bamusabidde yinza okuba ne kyekyusa sirowooza nnyo sikirowooza bwentyo ayina kuddamu kati kwepreparinga because katacha ayina career mu politics ayina kati kunoonya wawaagwa agende wa General Salamu w'ebyokulunda wanje General Salamu ayinte 10 n'enkoko kwa kati emyaka gya Katolubwama gya kulunda CEO wa TV gwogambe ebyo ine okulunzi nga bwe businga sente ezo ate muna okumpa obwa TV nyambala ebikalu eby'emiliyoni ompente zange n'embuzi n'erundire Leslie nga tuwuzika akatalekeka waliwo weevu ya ku mu Africa muno ng'ekyabadde gini ezikirira tugira bwe tuti Bashiri mye tugira bwe tuti Wagini mye twaje bwe tuti gundi mye wano Museveni zigwerawa tekisoboka Museveni tebasobola muwamba kankubulire Bufalansa yefuga West Africa kyobola nga waliyo ya colonizing waliyo ku enyingi secondly Guinea gye bawambye is the leading export of aluminium mu nsi yonna eyo gyolaba Guinea
ye leading exporter wa aluminium mu nsi yonna era ono omusajja yagiwambye kano byayogera abagini babyagala bakoyo ku exportinga eyo mineral eyamba kokola aluminium they want Europeans abazungu bajje bazimbe mu factory they are tired of exporting ba processing irawo kyobanga bana abegini bamwagala ECOWAS emutaddeko sanctions lwaki ECOWAS kifaananyi kya Bufalansa kyobanga yo emutaddeko sanctions secondly botulamanga ke East Africa Mali Bufalansa jali era Bufalansa yabadde alwanagana ne Russia recently diplomatically Russia techa jangansi ngezi kati ekwata ba mercenary ina company zaayo yabikola nga bawamba kulemia ekwata ba mercenary bayo ne bagenda mu nsi eyo ne bagitabangula kati yo ekikola ne Libya kati yo tojajiso ngamulu nwenga Russia Museveni yabikola nnyo Congo akulyetinga ebibina byabayekera nabiwe mu yene yedira mu state house kati gwegena mu international community omuwayirize nti Uganda akubuza banirwa kimutuwayirize bana abayekera Uganda pa basamu era wasobe balwa his excellence Kagame ga mu supporting abayekere Kongo abankuba nenga president Museveni abyegana agamba let evidence kwanza sibamanyi kandi olwekyo East Africa efugibwa Bungereza na America tobalanga Museveni nalabya afande muoza atekako treaty tibajja kulumba Guinea ekyo kikyamu ne mu foreign affairs tekikirizibwa yakoze Bulanda era singa abadde mukungu mulala nga yabitweetings oyinza okusanga nga abadde ajja kubonerezebwa because toyogerera foreign affairs foreign affairs ye tweeting afande muoza talina tweeting yali maje mulimo gwaki naye nga tweet ezo ziba ntuufu zibazize ate afande muozi mugezi negative publicity is the best publicity tamale bwe bankwata n'omukazi nga ne muloji tekikola mawulire naye bwe manjagala mawulire bankwate n'akaana akato kakati ya afande muozi wants attention on Twitter kati lwaki tugidebatingako his role oba bikikola amakulu gwe gyoli that's not his issue mu bidebatingeko kawa nawandika ebyamagezi temubyagala Uganda ulina kukola bya kisiru gwe weeyambulire wali olabe tamale yambude naye gwe gati bakuwadde omulimo ebyo tebabyagala bana Uganda tebabyagala bajja nakuvumira bwerere naye kakati n'okutunulira secondly abazungu bavuwadde olwa COVID Africa ina okuddamu okubeera recolonized bagala do materials nga bye twasomedda industries ziddemu zitambule Bungereza yakava mu European Union abazungu bavuwadde nabo COVID abakubye nnyo kakati bani abayina resources ya Africa kyobulanga Congo eganye okuterera kwa buchipu obukola iPhone buva wali Congo ezo iPhone zolaba Bill Gates General Museveni waliwo yaga nti UN ate yekuuma abayekera interest eri Congo togirabangako Congo wali amawanga nga 15 era bw'osoma ekisangani bwe twekuba ne Rwanda bani abatukuba Mozambique na Angola Desato ne Mugabe Tanzania eri Congo Uganda eri Congo Rwanda eri Congo lwa mineral Congo esobola okuliisa Uganda emyaka gy'otamanyi waliyo diamond waliyo bikiso cheap ate we wava ne mineral because ekitundu Rwanda his excellence Kagame Romodo wange kyafuga mwagala nnyo lwa values mutemu aina ekitundu kyafuga kye bakolamu bu computer waliwo chip ezibera mu computer era buva Congo kakani n'olwekyo ogambe mwagala nnyo yero Romodo wange his excellence Kagame ate yayogera takayana naawe gwe muvumo olabe muvumire South Africa abine byekisiru biri wano bano bebaze ne president Museveni nti omuvuma Rwanda constitution eteka lyabwe ligamba oba wesimbye kuba president toyogera ku president aliko jangu oyogere byagala okukolera abantu otambula ogende totandika bino Museveni egwanga limulemi ebye Rwanda tebiriyo so Rwanda eyakafuna independence egezezzaako kulaakulana lwa value China sibagezi muntu abasinga obugezi bali babiri ba Germany na ba Yudaya ne China lwaki ekulaakulanye discipline tebabba sente buli wamubeera na busente bwammwe nga butono musobola okulaakulanya eggwanga Bungereza ekyagiyamba nti Bungereza yenkana nga Uganda England sigamba United Kingdom lwaki yafuga ensi yonna because of the power of knowledge bali bo basomye they were civilized Bungereza kakati abazungu bavuwadde wano Museveni okumukuba weetaaga Bungereza bobo entalinya Bungereza bamubaninga atenga genda mu lubiri lwa Queen Buckingham tasobola kusola lunaku wezo President Museveni singa Bungereza ekera ku machani yemuvaamu bweti
tasobola kusula na bibiri kwa 60% of our budget is funded by whites. Kale tetugenda kubanga tusukawo nako lwalero luno kakati nga maliriza mwabanoonya obuyinza bave mu bya diploma ze mu didi bagende bakoleko upgrade. Uganda abategeevu kino nkikubuulirira wano teriyo nsi bataasoma we basinza baasoma maanyi wanje tewaliyo nsi bataasoma we basinza baasoma maanyi. Ffe tetujja kayana na bana ba diploma simanya banoonya buyinza simanya bakola biki tujja genda mu constitution tuteekemu nti president wa Uganda anaalondebwanga mu parliament. Wuliriza ebigambo bino mu 2026 kyekiyinza okubaawo bwe bakugambye abakulu anti tamale munnange nze ninga kiwuugulu njogera ebiri ewala nga nabaga nti Lumbu yajja kukwatibwa n'akola ki. Interview yange gye wasembayo kwata sagamba nti Lumbu yeyo omu kubanza gye musotwago yasulawo. So mark my words president gwe tulina akaddiye takyasobola kuba nkuŋŋaana ate nga amazima ga Katonda mu ggulu nupu ekyali y'amaanyi eyo weevu togizanyisa. So kakati mwami Museveni alina okutuula n'abategeevu mu Uganda nti nekwadde twagala nnyo change tugenda kukkiriza Uganda ebenga Sudan. So abategeevu tukole kijjamu data bulesi constitution. The president of Uganda from today will be voted in parliament. Yo parliament erondebwa etya? Ati abantu bajja sigala kulonda parliament. Mulonda ababaka ekibiina tusobola n'okugamba ne Ethiopia gyebiri parliamentary democracy because if Abangereza batukola ekizibu we are in a mixed democracy presidential and parliamentary. N'amawanga go gasalawo ndika ffe tuli ba parliamentary oba tuli ba presidential kakati ffe tuli mixed kakati tulina okukola ng'eggwanga bino byegendereza byenka biyinza otuukirira nti asinga ababaka abangi mu parliament ekibiina kyekireeta prime minister. Naye tuyinza era okukyusawo mu constitution ekya president ne tukijungulula prime minister n'abanga yalina amaanyi nga mu Ethiopia ne Israel. Ekya president ne kisigalawo mwaba mmwe ne bwe mwagala ne mubalonda naye nga eno prime minister. Kale tetugenda kubanga tusukawo njagala kwebaza Tamale Mirundi abanoonya obuyinza ebyo babiwulidde. Webale nnyo obudde bwo mwana wa maama. Thank you so much Idris Daniel Keith Antone tukwatagana tumulundi oguddako njala kwebaza ba sponsors baffe ate nebaze ne Tamale ebigambo by'obudde program ne sibya baddukanye omukutu guno alwa bigambo bya Tamale Mirundi Junior tukwatagana tumulundi oguddako nkwagala nyimba ira oyina emyaka emeka kati anyenda kweza 25. That is very good. Kale, see you next time. Extra Digest Mugoba Nsonga mbagala.